mawulire ga nnaku nnyo mu kisawe ky'endongo olw'okuviirwako omukulu gwe bayita Humphrey Mayanja. Humphrey Mayanja nnono gwe nkutegeezaako ye mukulu wa Dr. Jose Chameleon, ye mukulu wa Wizo, ye mukulu wa Palaso, ye mukulu wa Henry Kasozi, Josephine n'abalala bangi nnyo betumanyi ne betutamanyi naye nga mu kisawe ky'endongo betusobodde okuba ate nga tumanyako oyo yabakulira omukulu Humphrey Mayanja nenga kitalo nnyo ddala. Twagala okuba ate nga tusaasirako famire ya mukulu Gerard Mayanja n'omukyala Pros Mayanja. Twagala okuba ate nga tubasaasirako olw'okuviirwako first born wammwe omukulu gwe bayita Humphrey Mayanja. Twagala okuba ate nga tubasaasirako kyannaku nnyo last born AK47 yafa. First born Humphrey Mayanja naye agenze. Twagala okubasaasirako bayimbi omukulu Palaso, omukulu Wizo, Dr. Jose Chameleon. Omukulu ono Humphrey Mayanja abadde mpajiruwaga nnyo mu ndongo y'eggwanga Uganda olw'ensonga nti Humphrey Mayanja yasobola okuba ate nga alaba Chameleon we yasobola okuba ate nga atandika endongo. Omukulu ono yakola kyamaanyi nnyo nga bomanyi nti endongo y'ekyenda ebiseera ebyo okumanya nti endongo ani agenda ogikutambuliza ogenda kuyita wa na wa. Omukulu Humphrey Mayanja yali mpajiruwaga nnyo, yasobola okuba ate nga asomesa Chameleon bingi nnyo byasobola okuba ate nga amusomesa. Baganda be bonna abadde mpajiruwaga okubategeeza okubatereeza byonna endongo. Kati buli yenna yasobola okuba ate nga ayita mu ngalo za Dr. Jose Chameleon, abayita mu Lion Island bonna omukulu no Humphrey Mayanja yabalinako etafali olw'ensonga yakwata ku Chameleon namutegeeza omuzannyo gwonna nga bugutambula era asobodde okuba ate nga akamalako nga Chameleon y'omu ku bayimbi abasinga mu East Africa paka wafiiridde omukulu gwe bayita Humphrey Mayanja. Yali mpajiruwaga nnyo mu ndongo y'eggwanga Uganda olw'ensonga myaka gye yakyenda endongo teyali nnyangu wadde n'akamu ng'olina okuba nga oli mugezi nnyo ate nga n'akasente kaweererako ddala. Nogende bweru w'eggwanga okufuna shows z'ebweru international. Omukulu ono Humphrey Mayanja yakola kyamaanyi nnyo okuconnectinga Chameleon ku basajja abalina ebivulu mu London, UK, wa yonna. Gwe kyomanyi ekyendongo Chameleon okubanga amuteekako ettafaali. Omukulu ono Humphrey Mayanja yali mpajiruwaga nnyo wadde bingi nnyo biyinza okwogerwa oyinza okuba biwulira naye era nga yasookera okubeera ddala manager we. Twebaza bonna basobodde okuba ate babaddeko ba manager ba Dr. Jose Chameleon. Humphrey Mayanja yasookamu mukulu Jeff Chiwa n'asobola okuba ate nga ajja ba Sam Mukasa ne bajja ba Mutima ne bakwatamu paka akadde kano bwasobodde okuba ate nga Chameleon era endongo akyagitambuliza ddala. Omukulu oyo nno ye Humphrey Mayanja yakomezebwawo wano mu ggwanga Uganda ng'atawanyizibwa kookolo era abadde ajjanjabibwa kookolo naye nga Mukama atamusobozeza kuba ate nga asimatuka naye nga tusasiddeko nnyo abayimbi bonna abasobodde okuba ate nga babaddeko naye kubanga abadde musajja muwagizi w'endongo. Buli muyimbi yenna abadde amwagala, buli muyimbi yenna abadde mukwano gwe, buli muyimbi yenna. Humphrey Mayanja ndabyeko omukulu principal Robert Kyagulanyi Center Bobi Wine asobodde okuba ate nga apostinga namwebaza byonna byakoledde endongo. Abayimbi bangi nnyo abasobodde okuba ate bapostinze nga beebaza kyonna kyasobodde okuba ate nga akolera endongo omukulu ono gwe bayita Humphrey Mayanja. Nenge embeera yeeyo omukulu Humphrey Mayanja tujja kuba ate nga tukutegeeza ddi lwe bagenda okuba ate nga bamuziika naye nga tukakasa nti bajja muziika gye twaziika AK47 wali Emitiyana mu nteekateeka ku bijja by'abajjajjaabe. Tubagaliza obulamu obulungi naye nga tusasiddeko mwenna bakwano ba Chameleon, bakwano ba Mayanja family, bakwano ba Humphrey yonna gy'owangaalira ng'obadde omugoberera obadde omumanyi omutegedde kati oyo nno gwe ayagala Chameleon ng'omukulu ono teyasobola kuba ate nga ateekamu maanyi oba oliawo Chameleon yali badde mulimo mulala oba ekirala kyonna naye omukulu ono Humphrey Mayanja yakola kyamaanyi nnyo okulaba nga Chameleon omutendera gw'omulabirako akadde kano nga azoganya ensi yonna mu ndongo y'eggwanga. Omukulu ono Humphrey Mayanja awumule mirembe